Omuntu omu afiriddewo wabula 25 ne bavaawo n'obuvune oluvannyuma lw'obulumbaganyi lw'abagwira abamanyikiddwa nga Israel Settlers mu buvanjuba bw'ekyalo ekimanyikiddwa nga Bank Village. Ye akulira ebyobulamu yategeezezza nti munnansi wa Palestine yattiddwa nga 25 bavuddewo na biwundu. Kigambibwa nti abalumbaganyi bano bayingidde Palestine nga bayita ku kyalo ekimu era bano babadde banoonya omulenzi ow'emyaka 14 omunnansi wa Israel. Obutambi bulabiddwako nga bulaga omukka oguva mu mmotoka ze baayokyezza kosa n'amasasi agabadde gavuga era wano aba Red Cross bategeezezza nti abantu 8 bakubiddwa amasasi ne balumizibwa. Kitegeezeddwa nti Abapalestinians 46 be baakattibwa mu lutalo lwa Israel okuva nga 7/10 nga bino byategeezeddwa abakulira ebyobulamu mu ggwanga lya Palestinians. Sigadde nze Nanyunja Grace, wekumire ku MRI TV.